Essuula ey'omwenda. Tosanyuka, ayi Isirayiri, n'essanyu ng'amawanga, kubanga ogenze ng'oyenda okuva ku Katonda wo, weegomba empeera ku buli gguuliro. Egguuliro n'essogolero tebiribaliisa, n'omwenge omusu gulimuggwaako. Tebalibeera mu nsi ya Mukama, naye Efulayimu aliddayo mu Misiri, era baliriira mu Bwasuuli emmere eteri nnongoofu. Tebalifuka ebiweebwayo eby'omwenge eri Mukama, so tebalibasanyukira. Ssaddaaka zaabwe ziriba gye bali ng'emmere y'abakungubazi, bonna abanaagiryangako baliba boonoonese. Kubanga emmere yaabwe eriba ya kukkutibwa bukkutibwa, teriyingira mu nnyumba ya Mukama. Mulikola ki ku lunaku olw'okukuŋŋaana okutukuvu, ne ku lunaku olw'embaga ya Mukama? Kubanga, laba, bagenze okuva awali okuzikirira, era naye Misiri alibakuŋŋaanya, Menfisi alibaziika. Ebintu byabwe ebya ffeeza ebisanyusa, emyennyango giribyemala, amaggwa galiba mu weema zaabwe. Ennaku ez'okubonererezebwamu zituuse. Ennaku ez'okusasuliramu zituuse. Isirayiri alikimanya. Nnabbi musirusiru, omusajja alina omwoyo alaluse olw'olufulube lw'obutali butuukirivu bwo, era kubanga obulabe bungi. Efulayimu yabanga mukuumi eri Katonda wange, nnabbi, ekyambika eky'omutezi w'ennyonyi kiri mu makubo ge gonna, n'obulabe mu nnyumba ya Katonda we. Beeyonoonye nnyo nnyini nga mu nnaku ez'e Gibeya. Alijjukira obutali butuukirivu bwabwe, alibabonereza olw'ebibi byabwe. Nasanga Isirayiri ng'ezzabbibu mu ddungu, Nalaba bajjajjammwe ng'esooka okwengera ku mutiini mu mwaka gwagwo ogw'olubereberye, naye ne bajja e Baali-Pyoli, ne beeyawulira ekyo ekikwasa ensonyi, ne bafuuka ab'emizizo ng'ekyo kye bayagala. Efulayimu ekitiibwa kyabwe kiribuuka, kirigenda ng'ennyonyi, tewaliba kuzaala newaakubadde ali olubuto newaakubadde eggwako, newaakubadde nga balera abaana baabwe, era naye ndibafiisiza ne wataba muntu asigaddewo, weewaawo, era ziribasanga bwe ndibavaako. Efulayimu asimbibwa mu kifo eky'okwesiima, nga bwe nnalaba Ttuulo, naye Efulayimu alifulumya abaana be eri omussi. Bawe, ayi Mukama, oli wa ki? Bawe olubuto olutaasa n'amabeere amakalu. Obubi bwabwe bwonna buli mu Girugaali, kubanga eyo gye nabakyayira. Olw'obubi obw'ebikolwa byabwe ndibagoba mu nnyumba yange, siribaagala nate, abakungu baabwe bonna bajeemu. Efulayimu afumitiddwa, ekikolo kyabwe kikaze, tebalibala bibala. Weewaawo, newakubadde nga bazaala, era naye nditta ekibala eky'olubuto lwabwe ekyagalwa. Katonda wange alibasuula, kubanga tebaamuwulira, era baliba mmomboze mu mawanga.